Asembera soka sirikai police officer musango sono mwana gwa You know how to read, I think. Two akasibayo Gildas yono oye court bailiff. Whereas Kato Edison was judged by a decree in a civil suit number 11/2025 to pay the holder of the decree 221, 757 and 500. As noted, whereas the sum has not been paid to the holder of the decree. These are to command to you, debtor, unless the said judgment shall pay to you the said amount. For the cost of executing this warrant, you are further commanded to return this warrant before 6 June 2025, with an endorsement of certifying the Olwaleero tubadde tuzze okunominatinga abavubuka baffe, naye ate ku chairperson wa zone ya west n'aleetebwa abasirikale ne bajja n'emmundu n'emmundu emmundu 6 bajje nti bamugyewo mutuze okunominatinga. Naye kugamba weewuunya ebintu by'obufuzi simanyi, naye ffe twasazeewo ensonga lwaki tuli wano, tugambe tugenda kusiiba wano buli calamity yonna yonna naffe tujja gimala. Era neebaza abantu nti akasente kebadde baagala kebadde bagamba nti kebamubanja tukasuuza era tukamuwadde. Bawadde 21,700, obusente butono bwokulya, tubulyamu lanki obwo, naye tubusonze mu dakiika nga 3 tububawadde. Kati ate ne baagala mbu ate bamutwale still, naye nturesistinga era kati agenze munda kunominatinga. Abadde aze kwesimba nga chairperson wa West 2. Yes. Okay. Muganzi Lwazattu etuuse namitala gemaanyi gafunye. Ngenda kusaba piki eziri kati singa mwadde mugambye yandibadde yakoze. Lola guno gujja tunyumira batuwe emmeeza mukyala sana oba osooke zino zino nziraba nnyingi obadde wazikwesa. Abo batuusa mbadde nakulabye akutukuba ekifaananyi ne mwami Sirimu kubanga tuvudde wala. Ali saidi eri otambula oddooti. Muvubuka kebubeere mu bwakabaka bwa Buganda, kebubeere mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu omulembe gwaki. N'olwekyo olwaleero tuzze wano okubeera nga tuteekateeka abavubuka baffe okubeera nga banominatinga okwenyigira mu bukulembeze obw'eggwanga lino. A people power. Era twagala okwebaza abavubuka mwenna abavuddeyo ne mukkiriza okujja okwesimbawo. Ffe ffenna be mulaba okutuuka we tuli twatandikira mu structures zino ezaki ez'abavubuka zikuteekateeka mu bukulembeze obw'engeri zonna bw'oba oyagala okugendamu. N'olwekyo ffe ng'aba National Unity Platform tussaamu nnyo ekitiibwa abavubuka. Nga bwe mumanyi nti ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu muvubuka, ayagala nnyo abavubuka kubanga abavubuka tuba n'amaanyi, abavubuka tuyimirira ne tusalawo. Kale mubeera bwetyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okukkiriza platform. Era tubasaba ng'era tukkiriza nti tugenda kuwangula. Weewaawo buli ali wano tukkiriza nti agenda kuwangula kubanga NUP y'amaanyi, Nansana ya National Unity Platform, nammwe abazze ne gye muvudde bonna muli baki. Era buli muntu yenna ali wano nga toli wa National Unity Platform tukwegayiridde tuveemu. Bangambye waliwo abavubuka abalabwako mu nteekateeka za NRM. Mbasaba n'obuwombeefu nga tetunnakoonako gwe kola ki tuveemu. Era twagala okutegeeza abakuumaddembe bonna mu Nansana, mu Nansana Division, Nansana Municipality nti kino kye tukola kiri mu mateeka era abantu baddembe okwesimbawo nga constitution ya Uganda bwekola ki bweragira. Tetusuubira ku mulundi guno kutiisibwatiisibwa, tetusuubira kubeera mu kalulu kubibwa mbooko, tetusuubira kuwambibwa, tetusuubirwa kukolwako ffujjo lyonna kubanga buli kye tukola tukikola mu ki mu mateeka. N'olwekyo tusaba abakuumaddembe batukuume bukuumi kulaba nga exercise eno ey'abavubuka etambula bulungi. Ngenda kuyita Meeya Matovu Joseph atwala eggombolola eno, mpite ne Deputy Mayor Nansana Municipality. Wano tuli mu disitulikiti ya Nansana Municipality mu National Unity Platform. Mbasaba tuwuliziganye tusobole okumaliriza amangu. Aluwedde tuliyambala engule. Tulizimba Uganda empya. Bane twetuulire bantu bange. Twagala olw'enteekateeka eriwo okukozesa obudde obutono ddala. Nsanyuse okubalaba ku ggombolola wano. Erinnya nze Ssaalongo Matovu Joseph, nga nze ntwala eggombolola. Era nno bwe twogera nti ebifo byonna tubyetaaga, kusingira ddala ekyawaggulu, naye ne bino bikulu. Ndowooza ku ssaawa ya leero mulaba amaanyi g'abantu, tutudde wano ku ggombolola. Simanyi bwe kyalibadde nga tetuli mu buweereza, naye njagala okwebaza omulimu ogukoleddwa obukulembeze bwaffe obwakkunga, abakulembeze mwenna ku mitendera egy'enjawulo, nammwe abakulembeze baffe abazze okunominatinga leero. Weetuli y'ensonga lwaki twabayise wano wennyini ku ggombolola, kubanga obukulembeze buno obw'abavubuka byonna n'ebikolwa nti weetuli tuyimiridde, ate era tugenda kubeerawo ku lw'abavubuka ne ku lw'obukulembeze obwaffe obwa National Unity Platform. So olunaku olwaleero twakoze kyonna okusobola okulaba, era njagala okwebaza abakulembeze bannanga balonde betwabadde nabo mu meeting, okusobola okulaba nga meeting eno ebeerawo. Kale byonna mu kubikola byonna birungi, tusobola okugenda, basobodde okukyalirako bannaffe abasibe ne babakyalirako, abasobodde okukola eddimu erifaanako ne tulikola, kubanga obuvunaanyizibwa bwaffe busigala bungi, ate tumanyidde ddala bulungi nti tulwanyisa nakyemalira. Leetinga ekifo kino kusobola okulaba nga tubeerawo, naye nga tukoze omulimu gwaffe. Speaker owa Nansana Municipality, Deputy Speaker, Deputy kulaba nga tugenda mu kalulu kaabwe. Tweyanziza ojja wano ne tukuwa empapula. Nga tagenda kulonda mu bavubuka ayimirireko katono, abagenda okulonda musigale nga mutudde, nga tagenda kulonda sukka emyaka 30. Aha, kati abasigadde nga mutudde abavubuka mutwa si weewaawo ekibiina kivubuka, nammwe muli baki? Buli abadde waggulu ayina gye yava obbasenga mwe. Ate singa Museveni abawangula mu kalulu k'abavubuka, ejja kuba clear message ti ne kali agenda babba, kubanga wano mwetiiririra. Si bwe guli? Bwe munabona agoba emmandwa ewaka mu maka gammwe, mugobe buli akwatibwako emmandwa. Kikyentegeeza temukkiriza wa NRM kalulu, kubanga emmandwa kwe zitagalira okwo ne zitusumbuwa. Muwulidde? People power. Mwebale nnyo ku Power. NUP everywhere. Abavubuka muwage, mukimanyi nti no fefe balina bakaenza bagenda okunominatinga, ebibiina ebirala tebirina. Si kyamaanyi ekyo? Muwulira omulembe omwagulanyi, muwulidde Kyagulanyi Mitembo, president elect wekumi, gemaanyi ago. Pitibwa Omumbejja Nasimbwa Sara, nga nze district focal person wa Wakiso. Mu bumpimpi nze nkulembera NUP Wakiso yonna, nga ze constituencies 8 Nansana mweri. Temulaba kino kyamaanyi? Omukyala enjasabiggu nze nakikwatamu, ate nga tugenda kikulembera kinaba Wakiso, si bwe kiri? Wano ndabe engeri gye tunominatingamu, tulabe ebizibu byebaze tujja mu registers, tubalage tugenda kuyimiriramu nga n'ekibiina be bajjamu, bwe tulaba gwe tuteeka mu ki gwe tuwandiisa. Bakoze buli bukodyo, bajja abavubuka baffe mu registers beekebera nga mwe bali, naye kyewuunyisa ssaawa zino nti nno registers mugenza okwagala okunominatinga nga bagamba temuli mu ki. Banaye tekibabala mu maanyi, saagala mugwemu maanyi. Be abali mu register abavubuka bonna ba NUP, kiri gye tuli okubeera very careful, kubanga bano abasajja tebalina bagenda kwesimbawo, naye banoonya bayitire mu kibiina kyaffe batusumbuwe ku mutendera oguddako. Tubalabula, tujja bakuba emiggo. Ffe twagala ggwanga, tetuli mu muzannyo, si bwe kiri? Ne caution eri abavubuka. Abavubuka muze, era muze nga mwagala ekibiina, si bwe kiri? Tugenda kumala bateeka mu electoral college. Eno caution, era eno caution egenda eri ba foot soldiers. Twetegereza abavubuka baffe. Bannange, tusigale ku kigambo kyaffe. Kasaba tuyimirire n'abavubuka bano, kubanga kisoboka wano. Buganda region okufuna MP nga waffe ow'abakyala n'ow'abavubuka, kubanga exercise Wakiso yonna ngitalaaze, naye kiraga nti NUP yekka yenominatinze. Kitegeeza nti no tubeere n'emitima egyagala ekibiina n'eggwanga, baleme tugula na busente tusobole okununula eggwanga, si bwe kiri? Olwaleero nzize wano nominatinga, nebaza nnyo ba registrars bange Wakiso yonna, omulimu bakukwasiza maanyi, ne nebaza abakulembeze, kubanga wano sirabawo bavubuka bokka, ekitegeeza teams endala muyimiridde n'abavubuka n'ekibiina. Neyanziza nnyo, neyanze. Ani asigadde? Manvuli erina flag erina kubeera mabega baaba. Buli muntu manya height yo, yimirira kamera weekulengerera, toyimirira muntu, toyimirira mu mugongo gw'omuntu akusinga ekiwago. Oli mumpi, beera maaso. Our power, people power. Nga Nansana, Nansana division, Nansana municipality, twagala okutongoza okunominatinga abavubuka ku kaadi yaffe eya National Unity Platform, nti mmwe bakandidate baffe betuwadde flag yaffe nga National Unity Platform, era nga tubasindika okutabaala okuwangula nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti waffe. E people power, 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 NUP. Chairperson n'olukiiko lwe Nansana Westward, Nansana genda okusooka wano wendi ku mmeeza buli kyalo. Akati bano baliwo abeno. Just in case of anything. Okay, kale enteekateeka bwetyo bweri mpolampola, wabula ffe nga bannakibiina aba NUP tuli basanyufu olw'abavubuka okujja obungi bwe muti ne mukola nomination nga bwe mulaba ekigenda mu maaso. Mwebale nnyo. Wabula emba mutuuse ewaka oba gye tugenda okutambulira, tambuza ne information ya ndagamuntu zino ezaggwako abaagala okukola renewal. Ndagamuntu ezo za bwereere, bali wano ku division ne ku municipality ne kupozi ne ku nnira. N'abasuula ndagamuntu bonna mubategeeze bafunerere. Abavubuka ndowooza tutegeereganye, ndagamuntu ya bwereere, tewaba kuggyako ssente mpozi nga gwe bweyagalira. Amannya n'eddoboozi, Omumbejja Nasimbwa Sarah, nga nze district focal person wa Wakiso omuli Nansana. Olwaleero tuli mu Nansana division okulaba nti abavubuka baffe aba National Unity Platform nga bakulemberwa omukulembeze omulondo ow'ekkumi, President Robert Kyagulanyi Ssentamu, banominatinga tugende mu bululu obukkirizibwa mu ggwanga lyonna okwetabwamu obw'abavubuka. Era olwaleero tuli wano tuze kunominatinga abavubuka baffe aba division y'e Nansana mu Nansana municipality okusobola okubasunsula, okubawa olukusa okwetaba mu ddembe lyabwe eribaweebwa ssemateeka afuga eggwanga. Era ensonga etutuuzizza wano kwe kulaba nti tubayambako nga ekitebe ekya NUP, abavubuka baffe okubazzaamu amaanyi, okuba empoweringa n'okulaba nti nno tebatiisibwatiisibwa, banominatinge basobole okuvuganya mu kalulu akabavubuka akagenda mu maaso. Kyekyo ekituleese olunaku olwaleero wano. Amannya Sali Isaac Keith. Tuli wano olunaku olwaleero ng'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform kigezaako okunominatinga abavubuka, naye singa okunsanyusa nti abavubuka bajjumbidde nnyo exercise eno, bamanyi kye baagala. Era nebaza olukiiko lwa division wamu n'abavubuka bonna olw'okwenyigira mu process eno, era nga tusaba emitendera gyonna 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 tukolenga bwe tuti. Ate nkubiriza n'abavubuka ku lunaku lw'okulonda bajje balonde mu bungi nnyo. Kubanga buli wamu twagalawo umbrella nga yewanguddewo. Yes. Tandika n'erinnya. Erinnya Kabuye Jackson, chairman w'abavubuka Nabweru South Cell 2. Nga bwe mutulaba, lwe luno olukiiko lwange lwe tugenda okukulembera ekyalo kya Nabweru South Cell 2. Olunaku lw'olwaleero tuzze nga tukomezaawo empapula era nga tugenda kunominatinga era nga tusuubiza abavubuka ba Nabweru South Cell 2 tetugenda kukolera ddala omulimu omulungi era tugenda kuyimirira ku kigambo kyaffe ng'omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu watulambika era nga ye waayimiridde. Tetugenda tiirira abavubuka ku kino ekisanja, tugenda kwanja ensonga z'abavubuka mu buli mbeera yonna era tugenda kubayirawo n'omubiri. Erinnya lyange nze Mukalazi Steven. Tuli wano olwaleero okulaba nga tukakasa abavubuka baffe nga National Unity Platform betuwadde kaadi yaffe okubeera nga besimbawo ng'abavubuka mu nkola ey'amateeka. Nansana Division olwaleero we tutudde erina ebyalo 23, erina emiruka 6, naye Nansana ey'awamu erina ebyalo 130, erina emiruka 29 n'eggombolola 4. Kati eno eya Nansana Division y'emu ku ezo eggombolola 4 mwe tutudde olwaleero, era tuli ddala wano we banominatingira abantu nti abavubuka baffe bwe tumala okubateerako stamp n'omukono bagenda butereevu mu Electoral Commission ne banominatinga. So gwe mulimu gwe tuliko wano, era tusaba ku mulundi guno gavumenti etukkirize exercise eno etambule emirembe, kuba ebiseera ebisinga batera okututaataaganya nga bakuba abavubuka ne baleeta abasirikale ne bakyankalanya layini. So ku mulundi guno tusaba batuleke tukole bulungi emirimu gyaffe era abavubuka bawangule bulungi, kubanga tuli bakakafu nga Nansana Municipality bantu ba Kyagulanyi Robert Ssentamu, bantu ba National Unity Platform, era tukakasiza ddala nti tugenda kuwangula. Mu kaseera kano nga Nansana Municipality tumaze okunominatinga abavubuka abawera 6, era tukakasa kuba twetaaga abavubuka nga 1400 municipality yonna okutwaliza awamu. So tukakasa nti abavubuka abo bonna bagenda kuwangula, era Nansana Municipality yonna abavubuka bakuwangula. Tweyanza edda ffe nga National Unity Platform tetukkiriziganya na muntu ajja ne yeesimbawo independent, era nga ffe abatuliddemu olukwe tulowooza nti senga tuba tukanyiza, kubanga enkola eno ebadde nnungi, ebadde yakukkaanya okusunsula abavubuka baffe. Tubadde tukkaanya bukkaanya ng'era tunnyonnyolegana okutuusa lwe tufuna omuntu omutuufu. So tetusuubirayo muntu yenna agenda kuvaawo kwesimbawo independent ng'abaddewo NUP, oyo tetumusuubira, era oyo aba takyali waffe. Kasita ovaayo n'olwanyisa ekibiina oba ofuuse mulabe waffe. So tukubiriza buli muntu yenna, ne bw'oba nga twayogedde naawe ne tukugjamu, kkiriza otambule n'ekibiina nga bwe kyasazeewo. Era tukubiriza ne ku level endala zonna ze tujjako, tetwetaaga muntu yenna ajja independent. Tulowooza nti kasita okkiriza n'ojja mu pate yaffe n'osaba kaadi oba ogikkiririzaamu, era tukulowooza okutambulira ku nnono z'ekibiina n'enteekateeka zaakyo. Neyanza neyanza. Nze Zambaali Blaso Mukasa eyeesimbyewo ku kibiina kya NUP ng'omubaka Nansana Municipality. Nsooka kwebaza olukiiko lwaffe olwakunga olukulemberwa Mwami Mukalazi, akoze omulimu munene nnyo mu kitundu kyaffe kya Nansana Municipality, ate ne neebaza ne muganda wange Katende atwala division eno ey'e Nansana ku lukiiko lwa Kunga. Bakoze omulimu munene nnyo okukumaakuma ebyalo 23 byonna okubeera n'omuntu eyeesimbyewo ku buli kyalo. Bakoze omulimu munene, era yeeno structure oba yeeno eggaali pulezidenti waffe gye yatugamba okukola ng'eviira ddala wansi ku byalo okutuuka waggulu. Era bwe ntuuse wano ne tunanga ebyalo 3 byonna birina abavubuka abazze okubyesimba, mu kindaze nti omulimu gwe bakola gwa kitiibwa. Kati ffe ng'eno abakulembeze abawo waggulu ku bubaka bwa paalamenti tuzze kulaba enteekateeka zino zitambula zitya, era tuyinza kwongera kuzinyweza tutya n'okwongera okuziwagira tubeere mu bavubuka bano, kubanga abavubuka bano bwe banaatuwangulira akalulu naffe eri waggulu gye twaga ebintu bijja kukola ki, bijja kwanguwa. Twagala mu buli sekita, twagala mu buli department nga tulinamu ekibiina kya NUP emirimu gikolebwe, kubanga bano bwe bagenda okutulera n'okufuuka empagi ezinawanguza pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akalulu. Ssebo omubaka, nakulaba nga empapula Wazijjeeyo abalonzi bo kikyobola? Najjayo kye bayita expression of interest form eziba ziraga nti nange ngenda kwesimbawo ku kibiina kye NUP. Mbategeeza nti wiiki ejja empapula ezo ngenda kuzizzaayo, ate olwo tulindirire akakiiko ka Electoral Management Committee kye kanaddamu okutugamba. Naye abantu bange mbakakasa era mbagumya nti wano tukyali mu primaries oba kye bayita akamyufu. Kyokka ekibiina gwe kinaaba kiwanzeeko eddusu, tugenda kuyimirira naye okwongera okulaba nga tuwangula obukulembeze buno. Zampita Semakula Steven. Wesimbye kuki? Ku wa chairman w'abavubuka Nansana Westward. Era yono meya wange addako, Meya Sali. Meya no Isaac Sali, Isaac Keith akoledde ebintu bingi, kuba mbadde nakava mu buwambe nga bwe mulaba, lwakuba sobola kukyuka. Era nga abavubuka bannange mwenna abali eyo, temutya kwesimbawo buli kifo kyonna ekiri ng'oba ng'olina opportunity yonna eyesimbawo, buli wamu wesimbewo. Tetukyagala NRM wantu wonna. Bannange, wesimbewo, baddaye wesimbewo. Bano abasajja kyebampisizaamu si kyangu. Obusibe buggwa. Obusibe buggwa. Buggwa obusibe. NUP everywhere. Everywhere. NUP. Erinnya Ntale Kalema, Deputy Speaker Nansana Municipal Council. Olunaku lwaleero tuli mu nominating bwa tunominating abavubuka ba bitundu. Abavubuka bano bwe beewaayo ne bajja mu bukulembeze, naffe kituyamba. Naye kyannaku nnyo olwaleero nti Manerenda asobodde ositula abasirikale bajje bakwate omuvubuka agenda onominatinga ku kifo ky'obwa chairman bw'abaki bw'abavubuka. Kikolwa kikyamu ekyo. Waakiri olunaku ng'olwaleero nga lw'abavubuka muleke, naye amubanja 20,000 gamuleetesezza emmundu 3. Kikanga kireetamu okukanga abavubuka batya, bayinza otya ne balowooza oba bazzi ba misango, ate si misango giri awo egyaki egy'amaanyi. Bamanerenda tubasaba abavubuka musooke mubaleke, bwe mubeerako be mubanja bamale onominatingibwa, oluvannyuma bajja nnoonya era ssente zammwe bajja zibawa. Naye amupimye olw'okuba kaseera kazibu ng'amanyi nti nno ziteekeddwa essondebwa ne zimuweebwa. Kirungi tuzimuwadde, ne tukola naye endagaano, ndagaano nnungi yino acknowledgement, ne tuba nga tumusasudde ssente ze ne zikola ki ne ziggwayo, ne batuwa n'ekifaananyi kyabwe eky'ennangamuntu ne basayininga bulungi. Kati katulabe abavubuka baffe banominatingibwa, naye byonna yonna gye bali bamanerenda muleke abantu bamalirize process eno gye tulimu, kuba si nnyangu. Omuvubuka ebintu bye biba biralamu. Erinnya nze Kabiito Tona, abasinga gwe bayita MC Masumbuuko. Wano mu Nansana teri kujjawo kalulu, NUP yokka ku ntikko. Nze ssaabazoganyi w'ekibiina mu Nansana yonna municipality. Tugenda kunoonya akalulu nyumba ku nyumba, tewali muzannyo. Oba teweesobola va mu kalulu, wano bwe tulaga tewali muzannyo. Kale ffe tweteeseteese bulungi ab'e Nansana, tulinze kyonna ekijja, tuli ready okweŋŋanga nakyo. Nga nze ssaabazoganyi. Erinnya nze Mukasa Ligani, nga nze kansala akiikirira eggombolola Nansana Division. Essaawa zino nga nze kansala waabwe, ebyalo 23 n'emiruka 6. Ensonga y'abavubuka, mbakubiriza okujja okujjumbira okwettanira mu nteekateeka eno ey'ekibiina ekyaffe ekya NUP, kuba nze nagira akabonero nga kambuleera. Naye olunaku lwaleero tuli wano, tuli mu kuwandiisa abavubuka, tulabe nga tusobola okusinziira wano ku Nansana Division okusobola okunona ku ntebe yaffe ey'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, lwakuba nti enteekateeka y'abantu bano, era nga bw'ogimanyi, abavubuka baffe babadde bagezaako okubuzaabuza nti oyo taliimu, naye nga bw'obakaliramu ennyo n'obateekako amaaso era n'obikula ne register eyo bulungi, abantu okola ki obalaba. Kibadde ku chairman wa West 2B, abadde ali mu kunominatinga ne bamugamba nti tali muki, tali mu register, kyokka ate nga mu journal mwali, ne tumukebera nga mu journal mwali. Bwe tubikkudde ennyo ate eno ey'abavubuka nga nayo mwali, nga kitegeeza nti badde bakikola kagenderere okulaba nti abantu baffe ba NUP tebakola ki, tebanominatinga. Era mbakunga abavubuka mwenna gye muli, mujje munominatinge, tebabatiisatiisa. Lino eggwanga lyaffe n'ebifo byonna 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 mu Nansana Division twagala NUP tubeere nga tubiwangula. Erinnya Abumusa Kyagera, chairman wa National Unity Platform mu muluka ogwa Westward. Ogumu ku gukola emiruka gya division eya Nansana division. Olwaleero lunaku lwa kunominatinga abavubuka baffe bwe tumaze okulaba nga tusunsulamu obulungi ennyo, bajje bakwate bendera y'ekibiina kyaffe okulaba nga bafuuka abakulembeze abaddako, kubanga ensonga enkulu nti buli bwe tuzimba omuvubuka ono najja mu by'obukulembeze aba wankizo nnyo, kubanga tugamba nti gyemiti emito egikola ki egigumiza ekibira. Era bwe tuba tuzimba Uganda yaffe mu mbeera yonna tulina kutandikira ku muvubuka, kubanga yakola ki yatandikirwako. Era yensonga yemu ne bwola population yaffe mu ggwanga lyonna abavubuka bebasinga obuki bebasinga obungi. So olunaku olwaleero tubadde lwa kunominatinga abavubuka baffe mu nkola ey'okukola ki ey'okwesimbawo babeere nga bafuuka abakulembeze b'enkya. People power, our power, our power, people power. Erinnya nze Sydney Nsubuga, chairman w'abavubuka Nansana Division, anaabazeeko senga Katonda n'aba ansaasidde, nga ndi wa National Unity Platform. Olwaleero tuli wano ng'abavubuka ba Nansana Division, tuzze kwewandiisa mu nominations abe NUP, era ebbugumu muliraba abaana bajjumbidde mu bungi. Naye ekyokusooka njagala kusooka kwebaza obukulembeze bw'ekibiina obututeeseteese obulungi okulaba ng'olunaku olwaleero lukunze abavubuka bangi n'okusinga bwe gubadde, ne bajja ne beetabyamu ne bajjumbira akalulu kano. Era tusuubira tugenda kuba n'obuwagizi bungi nnyo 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 omulundi guno, kubanga twetabyemu amaanyi geego, abantu bali seeti bulungi, abavubuka beeteeseteese, kibiina kituteeseteese, pulezidenti waffe enjiri agituwadde ebbanga lyonna, tutegedde ki kye twetaaga okukola. Luli ekibadde kisinga nga otusoomooza nga batukuumira amabega, tetumanyi kikigenda mu maaso, naye at least ku mulundi guno gwe neebaliza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'omulimu omulungi gwakoze n'atuwa platforms. Kati naffe tuutuno tuzze twesimbyewo, ndi wano era maliriza nga nsaba abavubuka bannange mwenna abali wano nti tuddeyo tunoonye akalulu bavubuka bannaffe, tubakunge, tubamakinga aware, bajje batulonde mu bungi tusobole okubakiikirira era tutuuse ebirowoozo byabwe. Nsuubira tusobola ne bannange bonna, kabinenti mugiraba y'amaanyi. E people power, our power, people power. Amannya go? People power, our power, our power, people power. Bannange amannya agange nga nze Sagala Isaac, naye nga nze ku lukiiko olwa chairman nga LC1 ku kyalo kyange mu West 1A. Neera nyongera okwebaza omukulu Kyagulanye otuteeka mu nsonga nti abavubuka ffenna tusobola okwenyigiramu eno ensonga, neera tuli bangi, tukunze mu bungi, naye bye twakola nga ewa Nalukoola neeno bye tugenda obikola. Tunominatinze kwonna kuwedde, batukkiriza nti tulina okuvuganya, neera ekibiina ekyange kya NUP, National Unity Platform. Bwenna Abannayuganda we muli wenna wonna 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 mugende buli ewali akalulu k'abavubuka mulabe nti tulonda, neera amaanyi gabe mangi. Omukulembeze temwerabira, Ssaabasajja Kabaka awangaale. People power, our power, people power. Agnes Namuli lyerinnya, kansala omukyala ajja ku municipality. Leero tubaddewo ku nominations z'abavubuka abeegwanyiza ebifo by'abavubuka. Ekikulu kiri nti tulina okubeera nga tukuuma akalulu, yensonga buli muvubuka yenna kasita oba nga tonasusa myaka 30 okkirizibwa okwetaba mu kalulu kano eno ak'abavubuka okwesimbawo n'okulondebwa. Twagala tubeere ku ground, tugumize ground tusobole okukuuma obululu bwa president mu maanyi. Amannya Kalumba Isaac Kisitu ziri mu mpeke, registrar Nansana Municipality. Ekituleese wano okutongoza abavubuka okusinziira nga constitution bwegamba. Olwo tutandise ebyokulonda okumala ebbanga lya myezi 8, tutandise n'abavubuka. Message gyempa abavubuka, babeere bagumu eri ekibiina kyabwe, kuba ekibiina kivubuka era kyabavubuka. Tetuliwo okubateekateeka okubateekateekera nsi yaabwe mu maaso, nabo babeere n'obukulembeze obulina kwe bwava. Amannya Katabara Juma Akram, kansala addako Nabweru North 1. Mu nteekateeka eno ey'abavubuka nkakasizza nti obukiiko bwonna mbujjuza bulungi, era abaana baleeteddwa okubeera nga banominatingibwa nga bwe mulaba emabegakaawo. So tusuubira buwanguzi era tukakasa nti ku luno NUP egenda kwera nga tutandikira ddala ku kyalo mu kulaba nti tutuusa Kyagulanyi mu ntebe eyamubbibwako Mu kalulu akaggwa, abavubuka ekisookera ddala balina obukulembeze, balina obuwagizi okuviira ddala mufe abavubuka, era kwe kubeerawo kuno okulaba nti tubavujjulira okubeewaza aba NRM abayinza okubeera nga babagulirira n'obusimbi obutini. So tubasuubiza buwanguzi, era tugenda kubeerawo nga 19 okulaba nti akalulu tukakuuma nga Kyagulanyi we yatugamba mu protest vote, ssebo w'ekitiibwa, okulaba nti tutuuka mu buwanguzi. Erinnya Ssalongo Matovu Joseph, meya wa Nansana Division. Tuli mu mbeera eyokulaba nga abavubuka baffe banominatinga, kubanga nga bwe mwamanyi, mutegeera bulungi nti process yali yatandika dda, era leero nga bwe mulabye abavubuka baffe bonna abakola ebyalo 23 baviira ddala ku byalo. Obukiiko bwonna obw'abantu omwenda twabuteeseteese bulungi nnyo, okwagala bajje olunaku tulumale nga tuli wano tulabe nga bafuna obwenkanya. Wabula ekikulu kyetulabye nti mulimu emivuyo mu nteekateeka. Okusookera ddala, Electoral Commission eyalambulula ngeri ki abavubuka gye balina kukola mu kino. Tuli wano, tebalina na kifo we batuula, bali mu hall ya Nansana Division kukola ekola emirimu emirala. So tulowooza nti Electoral Commission teyeteeseteese bulungi kukola exercise eno. Ensonga eyokubiri, twategedde omukulu RDC agenda atiisatiisa abavubuka okubakwata abanominatingira ku kaadi ya National Unity Platform. Njagala okutegeeza muganda wange Charles Wanga nti nga bwe tuweereza ffenna n'obwenkanya ebbanga lyonna, njagala enteekateeka eno egende mu maaso. Naye ensonga lwaki nagitadde ku ofiisi yange, twagala obwenkanya buli muvubuka yonna era gyoli. Saagala otiisibwetiisibwe. Ogenda kunominatinga, ogenda kwesimba, ogenda kufuna obwenkanya obwo bwetagisa. So saagala mbeera yonna yonna yakutiisatiisa muvubuka yenna. N'abalala, waliwo omuvubuka waffe wa Nabweru South, bava kunkubira simu kati, Nabweru South 01, ali mu kutiisibwatiisibwa kubanga akola nga garbage loader, akola nga mu nkundi ya kasasiro ku municipality, nga bagala okuggyako omulimu. Njagala okutegeeza abavubuka yonna gye bali, buvunaanyizibwa bwabwe okwesimbawo byonna. Ate era n'emivuyo kati mugiraba, kati ku ssaawa yayo tuli wano, waliwo abajja mu bazire court order kukwata abavubuka bagenda kwesimbawo. Ebintu ebyo tubivumirira era tetwagala buvuyo. Nga bwe ndi ssentebe w'eggombolola ate head of security, tetwagala buvuyo wano. Twagala process nga Electoral Commission bwe yakiteekawo etambule nga bweyina okutambula, era ekyo tugenda kumakinga sure nti tukituukirira. Amannya n'eddoboozi, Muhammad Ssenyonjo, nga nvuddeyo okuvuganya ku kifo kya Nansana West 2B, era nvuddeyo maliriza okunominatingibwa bulungi. Olupapula lwange olunkakasa nti nominatinze lwe luno. Naye twebaza abantu b'oku bitundu byaffe abavuddeyo ne batuteekamu amaanyi okulaba nga tuvaayo twesimbayo ku bifo binene, era tusaba obuwagizi bwaffe eri abantu gye tuwangaalira, wamu ne support y'ekibiina n'abakulembeze baffe abali ku ground. Naye tufunyemu okusoomoozebwa ku ne Electoral Commission eno ebadde egezaako kutunominatinga. Obuzibu bwe tusinze okusanga, nze nakeera buli programu ya gavumenti yonna yonna gye babadde batugamba okwekebera enkalala zonna zonna, buli kimu kyonna kyonna tugezezaako kikola. Naye wetugenda, wetutuuka eno ku Electoral Commission, abantu abatunominatinga tumanyi bulungi nnyo nti be bamu ate be bakozesa ku kyalo okutuverifyinga nti oba tuli balonze mu bitundu gye tuva. Naye ekizibu kye tusinze okufuna, ate okuba nga twavaayo ffe kennyini nnyini ne twekakasa nti mu register mwetuli, mu katabo k'abalonzi mwetuli, mu registers eziri geno eziri mu n'abavubuka balina register eyaabwe, naye ne tugenda ne tukeberayo bulungi ne tuverifyinga bulungi nti mwetuli era nga tuli balonzi, era tusobola okuvayo ne twesimbayo ku bifo bino. Kati ki ekibadde wano? Wetuyingidde munda omwo, obuzibu bwe tusinze okusanga, twavaayo ffe kennyini nnyini n'obukiiko bwaffe ne tukebera enkalala ezo nga mwetuli, naye ate tutuuka tutya wano eno ate ne mutandika otugamba nti toliimu, gwe bakukasuka mu bitundu birala, ku kyalo kirala ne bakugjamu ne bakusindika ne bakubuusa zooni nga bbiri mu kitundu mwogenda mweweesimbye, then ne bakusindika mu zooni endala. So bannange, tusaba, tugambye abamu gwe temugenda bw'oba toli mu register y'abavubuka nga tolina olabikira, era togenda kuvaayo kulonda. So tusaba tukube omulanga gwaffe, mutukkirize tuveeyo ku buli kifo kyonna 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 kyetwesimbyeko mu Uganda yaffe, ku byalo byaffe ng'abavubuka, tusobole okuggyayo Omulamwa gwaffe ng'abavubuka naffe okukyusa ku bulamu bwaffe n'okutereeza obukulembeze bwaffe, kuba tukimanyi tuzze tetuzzeemu bya mu lubala, ate tuzze kuweereza bantu mu bitundu gye tuva.